Omutendesi wa timu ya Manchester United Jose Felix Mourinho avuddeyo n'ategeeza nga abasambi be bwe batakoze kimala ku kisaawe ekyabaviiriddeko okufuntula Watford goal 3-1 mu ligi ya Bungereza. Mourinho akukulumidde D3 Mike Olive eyafuye omupiira gwabwe nti yeekobanye okulaba nga Manchester United efiirwa obubonero busatu. Gwabadde mpira gwa kusatu ogw'omuddiriŋŋanwa nga Manchester United ekubwa ng'ogwasooka bajja baba ba Manchester City babalumba ku Old Trafford ne babawujja goolo 2-1 ne baddamu ne bakuba kilabu ya Feyenoord ya Budaki goolo yali emu ku bwerere mu kikopo kya UEFA Cup. Bo abawagizi ba Manchester United okwetula Bungereza Sako n'ensi yonna batandise okubagana empawa obanga Mourinho yali omutendesi omulungi okutendeka kilabu yaabwe Sako n'abazannyi be baggula obuwanana okuli Paul Pogba akyalemeddwa okubagasa. Kati Manchester United eri mu kifo kya 7 wansi wa Liverpool eri mu kifo ky'omukaaga nga yakuba Chelsea omwayo goolo 2-1 ku Stamford Bridge. Manchester City yekulembedde ekibinza kya Bungereza oluvannyuma lw'okufuntula Bournemouth goolo 4-1. Everton eri mu kifo ky'2, Tottenham eri mu kifo ky'3, Arsenal mu kifo ky'4, Chelsea ky'5, Liverpool eri mu kifo ky'6. Brian Katende, Mnabya Mizenyo, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.